Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe embiti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaabuke kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri abakama abayimusibwa abawamu oba be muyita ascended masters, the collective ascended masters. Nsaba tukole ekikoowe ekya kibiina kyetuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Bannange, buli we tukola omusomo, breath zino temuziwuliza buwulizi naye muzikole. Bino kino nakikola kubanga mmanyi muli banafu, so buli musomo gwe muwuliriza mukole kyembeera mbagambye, mukikolere wamu nange. Kwata ku mutima gwo, owulirize omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu. Omwagalwa mw'otudde, omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, muli baddembe, muli baddembe abaagalwa. Abaagalwa, kino kyonna kirooto ekyatondebwa emmeeme yammwe, era nga bino bye biro eby'okuleka ebyo byonna ebikadde, muwambaatire ekikula kyammwe ekyannamaddala. Abaagalwa, temuvangangako ku nsibuko y'obutonzi, byonna birooto. Engeri ez'okwawukana zaawamba emmeeme yammwe, bati ekikula kyammwe ekyannamaddala, abaagalwa, tekikosebwa kirooto kyonna oba kugereesa kwonna kwe mwali mugunjizaawo. Nedda, muli ekyo kye muli, tewali wasobola kikyusa. Muliŋŋanga mugga, mwebonga era ne mutuuka eyo gye mulina okutuuka. Kitegera? Era mu ngeri eno goberera omugga ogukutuddemu, gukusoboseza okusobola okubeera nga gukutwala eyo gye gulina okukutwala nga omugga we gukola. Omwagalwa, buli muntu w'amanya amazima ge era ekikula kye ekyannamaddala, okugereesa okwo okwabagamba tekubeerawo. Otandika okubeera nga odda mu bulamu obutalina kkomo, obutalina biro, obulamu obutuddemu essanyu eriri busukka kkubo w'ebiro. Musigale mu ntegeera eyo era mugiwulirize. Mukitegera nga muyita mu makyusa gano, okuyita mu biro no ebiro n'ebbanga, kugereesa kungi oba stories nnyingi ezo ezaagwangibwa oba ezaatondebwa musobole okubeera nga zibayambako, era nga tewaliwo bukyamu nazo. Naye okugereesa okwo, abaagalwa, kwali kubayambako okubeera nga munyumirwa obulamu, naddala okugereesa okwo okw'abaana. Mwatandika okubeera nga mukkiririza mu kugereesa okwo, ne kibaleetera okubeera nga mwatandika okubeera nga mutambulira ku ebyo ebyawandiikibwa nti bya ddala. Abaagalwa, abaana b'abantu, muli ku sineema, era nga yemmwe sineema mwe kennyini, yemmwe mukola buli kintu kyonna, yemmwe baloosi, yemmwe kirooto. Ke kaseera mulinnye wabweru w'ekirooto, mujjukire. Mulabe n'amaaso gammwe ago agataliiko nfuufu. Kitegera, kasita mubeera nga muyaayaanidde okubeera nga mukiraba. Mubeere abalabi, mubeere bakkakkamu, era mubeere abaloosi abalungi abalina amagezi nga musonga eri ekirooto kyammwe. Kino tekitegeeza nti tekyetaagisa, naye kubanga yemmwe batonzi oba yemmwe misange gy'olugendo lwammwe, yemmwe abapentinga langi y'ensi yammwe era amakubo gammwe agatudde mu butakoma. Kutegera, era weebuuza ekibuuzo kino wammanga: lwaki obeera otunuulira ebirooto by'abalala oba ebifaananyi by'abalala nga naawe osobola okubeera nga owanga oba okupaintinga oba okusiiga ekifaananyi kyo gwe kennyini? Twala akasiiga, twala ka brush akasiiga, tandika okubeera ng'okozesa entegeerayo okutonda n'okuwanga ensi gye weetaaga. Siiga ensi gye weetaaga, kubanga w'otaagisiige abalala bagenda kubeera nga bakukozesa okubeera nga obasiigira oba osiiga ensi yo ng'okozesa endaba yaabwe. Naye era kibeera kikulekera okubeera nga yeggwe era abeera asiize ensi yo gwe wekka. Okitegera, entegeera tesobola kubeera nga eriko kkomo mu bwannamunigina, nedda. Naye guno muzannyo ogwabaleetera okubeera nga mwerabira kiki kye muli. Naye kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mujjukira obwerabizi obwo bwe mwagwamu. Mujjukire nti buli kintu kyonna kitudde mu nda yammwe, buli munyenye, buli galaxy, buli lugero lwonna olwali lwogeddwa mu butonzi luli mu nda yammwe. Muli kitundutundu ku lwo. Yemmwe batonzi era yemmwe butonzi, yemmwe basiizi era yemmwe kifaananyi ekisiigibwa, yemmwe kirooto era yemmwe baloosi. Muwambaatire amazima gano, era leka amazima gammwe gabaluŋŋamye nga mwebonga nga muyita mu kirooto kino kye mulimu. Mutonde, munyumirwe era mutambulye mu bulamu obujjuvu. Mumanye nti muli bitonde ebitakoma ebitudde mu bbanga eritalina biro, timeless, era eritalinaako kkomo, boundless. Kino mukimanye, abaagalwa. Atenderezebwa, agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.